Bitrak extra UG omulonji atulaba olunaku lwaleero ate vibe eri mu kibuga Kampala. Omwana yagamba vibe weziri omuziki weguli endongo weeri. Olunaku olwaleero tugende mu Kikadde edition y'olunaku olwaleero tuli ku Serena Hotel tuba tugalawo mwaka 2023 muna Uganda gwatulaba jozo tulabira banga lyonna nga tuvuga omwaka litukutuusa olunaku olwaleero vibe weziri ku Serena. Oli agamba nti vibe weziri kati tuli mu Kikadde vibe wano ku Serena Hotel. Abantu abenjawulo bazokonga bacha nga bwala bambade vintage betesetese bulungi mu Kikadde. Abasajja ab'amaanyi wali ku side wali njagala Jacobo ensonga zino tambuza laga abantu wali seba bali bambadde obulungi. Abasajja bambadde bulungi nnyo enteekateeka ekulagira tuli mu Kikadde. Ekkooti ziri zikawuula ze ziri wano, engatto ziri ezasookawo kwegamba n'obugalubindi olaba nga bwe buli obumalayo. Enteekateeka eri wano ya kivintage nnyo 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 olunaku olwaleero okulabika. Kanyume kuno omwami ono taata sebo jangu sebo jangu tunyumyemu abakulu abamu bajja mbivulo abasajja bwe batuloka waka simanyi abamu batuloka waka simanyi na kumanya naye mutoteka mu kamera nagamba nedda tondeka mu kamera naye nga ekiri wano abakyala bwe bali abanyirira abesatso obwero obwakabi olunaku olwaleero ababyebi abanyirira okufa okusama obusaami abaana abanyirira abasirako etungulu esuse nabo bamwe bayingira olunaku olwa naye kati ngenda kuba nesigamako ku motoka eno nkubuulire ebyafaayo bya motoka eno. Eno emotoka ebyafaayo byayo banamawulire beetala ekkooti baleese ziri ezasookawo kwegamba jangu sembere eno baba Sean ugamba otya kakati eno emotoka ebbaati lino lyakolebwa mu 1927 nino ebbaati lino nkole ntya baba nzigulewo nedda ssebo naye nga buli kimu ekiri wano kiri vintage sisobola kugulawo ssebo buli kimu ekiri wano kiri vintage. Abantu bekubizawo ku bifaananyi osobola okujja naawe olwaleero abate nakusimbula kuva waka ng'ojja newekubizawo akafaananyi ku motoka eno eyakabi neweesigamako n'owulira vibe y'ekintu kino olunaku olwaleero. Tugende mu Kikadde ategeeza ki bamaama bataata basenga anti edition olwaleero yeeriwo olunaku olwaleero mwawe osobola okujja n'oba ng'obeerawo olunaku naye nga wenjogerera Serena Hotel wano watera okubeera red carpet ebivule ebisinga ate enteekateeka ya leero yanjawulo nnyo olaba nga bateesetese bulungi. Wano wali gundi lireko erigenda mu parking nese bataddewo tenti ekintu kirabika bulungi nnyo kwegamba nti abagenda okujja olunaku olwaleero n'abayingidde nenyingireko mundaawo muganda wange Ibra Kadanke bakoze stage amataala lighting ebiri ku mutindo gwansi yonna kwetwaliramu so bwe jangu nga weteeseteese ogenda kuba pare paka budde kukya. Abantu bayingira kati wenjogere abantu bali mu kuyingira bayingira Ekikadde tugenda kikuba paka wetunakooyera. Tosubwa abayimbi nga Gerard Kiwewawo yafunye accident ntegeeza agenda kuyimba. Tosubwa Cutica ye wagenda kwerawo Mumbeja Maria Mundakire tujja kwera ne banafe abangoni abagenda bera olunaku olwaleero. Nedda ssebo neba nange omuntu najja mu show nayagala okutomeza ssebo kati jangu ssebo gwe tuulawo tuulawo nedda ssebo totuulawo awo weesigame wano kati nawe oze mu Kikadde Enyambala gye bayita batya waliwo abavubuka bali bambalanga ba 50 cent ba negro black Americans. Yes. Gino emirembe egisinga abaaliwo mu 1865 62 bakiraba. Mwe mwakiraba? No, abaaliwo they witnessed. Wasoma byafaayo naye abaana bakubye zi afro ziri ezimalayo ekiri mbadde nongiyise nyegenyege naye kino Ekikadde eriyo omukadde gw'olabaye n'ogamba blood it's good to get old. Omuntu alina okukula bakyala baabano nyabo jangu wamma jangu nenda jangu aleka ajje wano soka mbuzeeko wamma bana mwebale kunyuma baddiya muli smart hajati munyumidde Ekikadde bulamu buli butya kana koyambadde ke bayita batya butuza mu vintage I think bakaita Kikadde. I just know Kikadde.
wano Afro King. Afro. wajijewa mama ataka gatto ke bacha batekano Kano onde malayo bakaita kati ka short what? nenda mwebale kunyuma onako olwaleero kiche musinga okwesunga mu kikadde onako olwaleero Mariam Ndagire yeka is the only musician I know for now. owulidde no anti njagala nyimbire nga wendi Yeah. nyimba kyezandagire ezo singa okwa Bachika kasente nze nawe. Titi yovuma. Ratuzivuganye nawe. ayati oyinayo mujjawo Ataliyo. enaku zino wama olwadde agamba nti kana akayimba ke bagamba nze ndi fasiboni atazibwako bahaja tibakeesonyi wama gwokyogera Tetusobola kesonyiwa baddiya. bahaja tesaawa yona haja akuzaako tokayimba Tetusobola kesonyiwa. haja omuleseewa Haji muveeko. Ndipo chikatujje. sinikira mulya okay tukyagera maaso vintage ekikadde tuli ku Serena Hotel edition y'omwaka 2023 tunyumirwa mpola mpola abantu bajja ab'enjawulo abali smart abakyala bambadde obugoye obumalayo bambala buli busikati buskimpi obwakabi naye bannange olwo bwolutegeka ekivulu La Bonita next year, Mama Brighton live at La Bonita. Linda Kosebo. Mama Brighton live at La Bonita. Next year. na mwaka ogujja ogenda birawo Ku La Bonita, Mama Brighton live at La ani agenda Bonita. mutuusaako presented by you Nze. okay Ate ndi serious. Okay, thank you my brother. Nga mwe kugambye vibe eri wano buli dakiika eyita vibe erinnya simanyi oba light eno tekuba mu kamera awo jangu side eno oyogiranga nongamba kyuka muko Jacobo bamaama balaba batuuse omuvuuka omuto eno shosoko jesonyiwe ajjajjajjajjajja kati abo bamaama baffe batuuse basenga mazze okulabika nti babeerawo nga Mariam Ndagira abakubira omuziki nga bali abakyala be boogedde enteekateekayo era kati kitiko kasooka funa wali ng'ojjako wano ku motoka nga weekubye ekifaananyi banafe ba Stanbic Bank we bali M10 Momope we bali okulabika nti ensonga tuzitambuza bulungi Kadanke Brand House bategese bulungi mundaawo stage ntuusewo nga y'amaanyi omwana akubye ennyemba za eri wamala kwali kuzina n'okucakala ekitegeeza nti twakola obuyimba obwo gwobumanyi buli omu mulembe gwali gwa tabo naye nga nkutegeeza nti kwatanakusimbula kujja waka ntuwaddeko highlights ekiri wano jangu tunyumirwe ekikadde 2023 edition y'amaanyi nnyo wano ku Serena Hotel tutambudde eggwanga lyonna nga tubatuusaako ekikadde edition naye kati tuli ku Serena Hotel wow kati we tuli bamaama bazze okulabika nti beekubye ebifaananyi ebifaananyi nabwe nagambye nti ojjako ku motoka awo noba ng'ofuna ekifaananyi twongera mu bifaananyi byabendi musajja bamaama bafuna ekifaananyi wano enyambalo gyaya bamaama baffe bazze bambalidde ddala ate nga bamalayo olunaku olwaleero bamaama baffe abalungi bazze okulabika nti banyumirwa ekikadde ky'olunaku mami kankubuuzeeko obulamu buli butya bitambula bitya bane tusanze bala olunaku olwali Amina. ndabye nga muyingira neŋŋamba nti ekituufu ekino kye bayita ekikadde Nange mbutuufu ndabye bannange nga twesaala. naawe otunudde nnobooni Neŋŋamba bannange kino bakitukolerenga. Naffe tuve mu nnyumba. Naffe tuve mu nnyumba. mama ebiseera ebyo byali bitya ojjukira ebiseera ebyo mwalinanga ebivulu naye nga abantu basimbanga be bati layini oba bayingira enteekateeka zabanga zityawo Kwegamba biri ebiseera ebyaffe ate okwenyiga kwabanga kungi oba ogenze kalenda tojja kgendako manju awo oyimiridde olina okukolera buli kintu akanyigo muntu ku muntu naye kati wano Serena wegazaanya kati ate leero ngaffe oba okitegeera
mama kiki osinga okwesinga olunaku olwaleero? Nze kyensinza okwewuunya olunaku olwaleero ennyambala ekyuse n'abawala abato bambadde kikadde era kati kizibu okwawula omuto n'omukulu ffenna tuli mu kikadde. Tugamba nti eringa etuzza ku nnono yaffe ey'edda kitegeeza kyokulaba nga mungoza abaana bali mu myaka gy'abawala abo bambadde bulungi era kyekisinga obulungi kiba kituweesa ekitiibwa naffe otambudde n'omwana wo mwambadde kyekimu kiba kituweesa ekitiibwa era kyetusinga okwagala abaana beeyongera okukyuka mu kwambala. ennyambala y'abaana gw'ogiraba otya ennaku zino? Enambala y'abaana mbi nnyo naye kati twebaza Katonda nti batandise otukoppa temanyi gye bujja tugenda kuba twenkanankana. olaba nga bazzeeyo mu nkola ey'edda ate kale abavubuka balaga nti ze ziriko abavubuka empanvu obulungi butuufu tukyebaliza Katonda ebintu byaffe okuba nti bikomawo. ekyo bwalingawo ebiseera ebyo obwedda bw'okambala owulira nga ne ku kyalo bw'oyita wano mbamba maze Bero bottom ze zaaliwo n'ebitete ebya rawundi makisa Solome zengoye zalinga Solome nenga za maxi nga mpangu mukyala abavubuka babagikubye mama kati kiki okwesinga okwesunga munda awo olunaku olwaleero? kulaba bakulu bannaffe abayimbi kyetwesunga okulaba. Mariam Ndagire myaka gyange anti myaka gyange yayimba nga bwagenda eri bajja bamwe kiki yonvuma gambo byange esiri ngolooka musindikira omwana yasiima ekyo kyenkola. mami kambaleke mugende bambi kambagaliza okunyumira bulungi. Ndowooza otegedde olunaku olwaleero abakadde baffe bayingira olunaku olwaleero tunyumirwe ffenna mujje tunyumirwe olunaku olwaleero. Bamami bagamba ennyambala bannange ennyambala yaleero nabo beebuuza abaana abawala abato tosobola baawula ate ku bakadde kitegeeza nti ffenna vibe tuba tugisimbudde olunaku olwana ekigenda obeera wano ngenda kuba ate nkwatamu wow she's so smart omukyala ngo yambadde kayero kadde wali ka red wagulu kasudde waawo kwegamba nti banga bitambula bulungi nnyo muje tunyimira olunaku olwaleero vibe etambulire wamu ffenna nga tuli mu kikadde bamaama bataata senga edition olunaku olwaleero muje tunyimirwe ffenna olunaku olwaleero. Nja kuba ate netolamu katono nnyo nsoke mbaweereza ate bino ate nja kuba mbaweereza ate updates eziddako mu maaso awo tuleke nti zitambula ate nabyo mbitegeera nga birina okutambula. Nze Divoshmatov nkyali ne Yakobo ku kamera akuweereza ekifaananyi nga bw'okiraba mu 360 nga bwakikuwa n'okifuna bulungi nnyo eyo gy'oli. Nze kamusoke mbateere wano nja kuba mbafuna mu maaso awo bere bulungi mweraba.